Oliwo ekyokuyiga kye wafunamu ng'agwa omuntu? Nze ng'omuntu nayiga nti si buli muntu alowooza nga ggwe. Kuba nze Crystal Panda ne bwe mba nga nyina obuzibu naawe ne mmanya nti we nkusanze waliwo omuntu omulala ayinza okufunirawo obuzibu ngusala omuliro tuneesange walala. Kuba kati nze mba nyina abafaani bange bazze kundaba ne nnwana naawe kitegeeza faani wange agenda afuna obuzibu nze faani wange ngenda mumukosa. Kati ku lwa faani wo Saima ekyo ekintu yakyogerako yagamba yali show ya Shiba saha najja ku stage nakutandika okwogera nga bw'omumanyi ebintu byebyo naye n'agamba eno show ya kasista kange kambireke katusuubira nti bano bandigambye mwana eno show ya boyi waffe kyovola banatuukirira buli omu nasooka nengenda ewoli nemugamba blood muyinza olwanira wano kulaba oti ne bwoti noono yali ku stage nga akuba freestyle era nga mwegayira toyimba bwotyo kino kiyinza ovaamu bwe kiti but wali n'omuyampuliza because already obusungu bwali bwaki bonna bwalinye ate obudde omuntu ng'alina obusungu abavubuka mubamanyi ne bw'omugamba ki ne bw'omugambakulagako ate buli omu ayagala kulaga nti waki buli w'amaanyi kati gw'obasuubira kukola ki era nze nali mmanyi ebintu bibadde awo just bagise mukeera ku makya ndaba amawulire oli yalumbye ewooli kimafiya yamulaba kimafiya eng'ombe ennaku zino eriko nga yamulaba kimafiya kati poliisi negamba banoonyereza amasimu gayisinganye banoonyeza negamba ate bannaye kiki obuzibu bwavudde ku shoyo nebagamba nti ate kiki gwe obuzibu enalimu ennaku essatu era kyobola mwana katonda ono mukulu nze nasirika businzi negamba kambi esonyiwe kankabala lindako ebyemakinda nabyo baali babiyingizaamu ate gwe kuba olutalo lwatandikirawo kati anti poliisi oba ekola okunoonyereza etandikira gye kyavudde kati nange kyovolaba nawalirizibwa ogamba kati you know what let me make a statement kyovola nakola interviews zonna ne making myself clear kuba bali balowooza nti I was involved nti nabasetinga bagire eki nimbaga bannaye abayimbi beesanzewo bwesanzi nze saakinaamu yadde ki pulaani so bwekyali but well and good netukiyitamu netuplaninga next year Forest Park buloba weetulyera amen